buki ate njagadde bwayise ebivulu bya 9 kitundu bwayisa nyumidde bannange tetulina okuliira sente naye lyebunyonyo kati bali mukwegatta mwe muli mukubanja abulayo gasiya buki abakyala mbatumidde ngaoli smart wekozeko nyumye gayi tanagula yadde amazzi ne buli paati agikuttemu embeera alinoonye ebijanjaala abikutteko ebina aliweeweese tonanya yadde amazzi ategedde n'enkovu weeri atandise okwebuzaabuza tuve wano era bwolaba omukazi nga takkiriza mukwata katomanya alina awalema okiwulira nokwakakwate kwanawe leka batulaba kumba alinawo kadamage batulaba okiwulira kati bwatamira nywamu bbiri nagira ati kale kwata oyagala okuweweta wano waliwo akamonde naki kati vip eri saidi wa leero abaniga mwegazaanyi mutwe buli omwagala yesaawa bukyanga bamajoga vip eriwa abagagga baliwa saidi wa ali mugiwambe vip eriwa omanyi abaniga bali creative nnyo omuniga nza oba bamuganya ogenda mu vip akatalaba waliwo obutebe ya bulijjo bajajana kati njoga wenjagala naye omuniga nawe bakwana omuwala nga yamuganye dda nga yakwanye dda neogaana tomanyiira sanonye basajja onalaba naye tomanyi kyendi kumba atiisa kati ye musajja alanga wano nanyini motoka UBP lusanvu mukaaga setulamu benzi yayimuka akani atunduwa katalina yadde eggaali nalyoka akomawo natuula maze otereezaamu okiwulira kale ekimuswaza bakomawo balanga endala nanyini motoka UBF 76 setulamu ye nga bandi bubi buli buli namba janase naterezaako omunywi w'enjaga mulabe dduka omanya oba omuniga mwagala lumu aba ali mu lujja banne bajja babakuba mwana baaba basajja baabo bagenda kukuyoola kikyoliko bagenda kukukwata wa nze malaba naawe gwe kakkana ndi kiriya geto zange nzimanyi tudduka bajja kukulya baleke batwale ndi mwana wa jajaawo gwe sala puleesa ajja kwekweka kumbe enjaga emukubye kati mukwekweka yekweka mu lugalo ya nina empagi agenda okulya nga bamukwata eh, muzudde omunika tayinza kukola mu pakingi emotoka zonna azitomeza enjaga eba emukubye nomugamba sebe mabega olabayo leeta mashini leeta mashini leeta mashini nga ndabanga ekisenge ekiri awo gweleeta oli fala gamba ereeta eggaali gweleeta kumbe ekisenge kiri wano gweleeta mashini kasita otomera wepa eh! okonye gasiya buki okulya sente sikulya lwaki waliwo ecupa bbiri eza bbiya nga ate muli mukaaga abaniga banya beweereza ono olumiramu ngaweereza kawaga kawaga ngaweereza musisi nga ne tewannakyejwe nga kaddamu ketu buno obwongo bwesera gasiya buloolo Ntubira abakyala nga oyambadde onyumye nnyo ze ne mukwano gwo osiize obukoowekoowe obutiiti bwonna oyambadde otaddeko osiize otumwa amaaso osiize tonafuna dde amazzi olinga zze mu ggwanika eh? Ebitundu byekyama bikusaze abakyala gayiro abayogera mu vidiyo funa abasajja abalina omulamwa muve ku baniga abaniga balina ebigambo tebagaba yadde ekikumi neki teri muniga agaba yadde ekikumi kyokola abaasugula bobi bagenda ne bajja nga bawaga ya Oyo lasita kaze muzeeyi agenda. Tufunye Bobi naki? Kazeeyi agenda naki? Bali mu kuwaga ekiwulya batambula babiri zimula wangi ddumba. Anti muzeeyi agenze lasita amugyewo nze mulaba alina mbalala yatuuse dda. Yatuuse dda alunda ndeeze kumbe besudiya. Kaakati baba bagenda ne balaba poliisi. Eh, jajja. Obwo si bunnyolya. Leka mu ara. Bagenda okukigaana eno waliyo endala e ambus kati omanyi tukyuse tuni kaze akyongereyo oyo bobinjaga eryo eggwanga liraba edduka kubuulira amazima era omuntu ayagala omuniga aba alinalo abaniga bazibu nnyo omuleeta mu bbala banenogamba njagala kulya ku nkoko ng'agenda kusigirya abuzaayo aleeta pati ezinakulema azeeriye olutuuka bali kuwa enkoko lasita gyebale mwana kale sebo olina ensingo singo weziri taata nezajjo eh, nja kukuba kido kido anti demu yaziyayana ayayana nkoko nkuwayo meka mpa nnya za kumi ezi nazireta nga zikaluba zajjo olumamu ennume ezi banange lasita nga zikaluba anti wagambye yagala munyonyi fafagana n'obulago olyamu ebiri n'okoowa nze sibyagala kale Kakanje wawanye ameketa amagumba ge paka lasita. Eryo eggwanga liraba edduka nkubuulira. Abasoga mukube ku ngalo ez'amaanyi sasa okubalaba abasoga beeno. Naye bannange temulina kiyamani ekkubo nga litabuse what's wrong bannange? Ekkubo kiki? Omuntu obanga anona matiriyo. Eh? Eh, bannange tuba kizibu okwana omwana weno nga si mulema banika kubulira ebinnya bisusa bino kulaba omwana ali mu bbaala mulungi okutuuka okumutwala ng'alinga alina bayibuli mu nkwawa ebinnya bisusa ebinnya bisusse wena otambula omwana oyiika amatama era kati eno abakadde tebayinza kutambulirayo jukira abakadde mekapu aba takyanywera aba takyamusiiga nga akeya abawala bwe mukola ye aba akubako mukuba nti anyiga munyiga kati mwezi eminya buli wabibuuka nga obuwunga buyiika nga omuntu tagalinga omukolokote ebinnya bisuse kyamani weno yali gasiya buloolo kyamani abeeko kyatukolera yani eh, wangi Bwakata mwekalakaase kumwena abali watumiza pama mu binya ebyo mupameemu mukeere nga street yonna emiwubo giri mu binnya bajja bagamanya pame mu luguudo tuziba kkubo abaniga omuniga yagala kupama wafunira sente omuniga basanga ekisenga bawandiseeko okufuka wano ttaano eh, okufuka ttaano Okay, kampame bampe mutwalo. Olwalo pama kajja kokola bannyini alo alo ekiwaya kyange kiki mpame wona nti ayina n'okudduka na bamuteetemu bamuteeremu ebbiri oba njiwa buyinga ambaata guno omulimu bannaye guno omulimu gunyuma naye nga muli okulya sente sikulya mwana ate lero bwe mbangirira njagala baleka nga buli omu asabye akayimba sigenda baleka nga temusabye kayimba buli kayimba koyagala dijja alina okukasampulinga leero naki baasi nsookedde ku nansambu kayimba ki oli wakalunantongo oh my god oli wakalunantongo bibanda abalaba kristo abimbi bayagala bazaamu amaanyi olwokwana omuswaswamule nokubuuza kayimba ki ah, njagala ono yayimba oh my god ah, yayimba oh my god ah, kapa ogimanyi ogimanyi ekwata ku kapa kapakaati yomwana gotwala okukwana nomubuuzi oyagala kulaba firimu ki bana baana babagagga njagala coming to america oba romeo and juliet wanyumira naye ebiswaswangule gyewaffe eri okubuuzi oyagala firimu ki longotani ate bwoba onkola tekamu godzilla ono ayagala ah, kino sikitwala sigenda pama kale kireete naye nkoma ku kino kireete taata nkoma ku kino nusu lukumi omuntu omukulu agula ne sheeva webale taata ijja kunyamba munange hmm. ayagala ogambye ogambye kayimba ki oliwa baikalo nantongo dijja oluyina oli wena leero obawenda kwekola ekintu sikeeko nkoja leero mutyaba kayimba ki negendedde fuluma nno oli musiru negendedde otudde nege nege ala asaba kibibi kayimba ki bakojera obulenge omubazi olulwani sirumanyi kambuze nekiyama kiyama kalimba kitaata yali mukambwe oba akola katunda ndawo yasukayimba kitaata gali watonamya dda amazzi fetomulera bulangiti y'omwana mazzi mawanvu okanula maaso nga afiidde mu mmisa amazzi mawanvu mama bebi kayimba ki love chemistry nga tosapolinga nyimba z'abawagizi selekita ono muye ayagala mazzi mawanvu kati ate alikodinga serefu omutolo nga yafunye smartphone ayagala okukwata omuwumbo gwe webale taata laba omugagga wa leero aleseyo ebbiri zijja kunyamba mama taata webale bebi ndi bubisire bulungi sabulinga enyimba z'abakawagizi bange sebo selekita sipiidi yairi ogambye kali wayi kandukube munambi etaaga nsaaka taata nja okwekalakasa nga wamanyi olufuluma aro enda patre teka kuli maziyo Oyasama tubonga naawe eno nsi yajajaawo teeka kuli munioyo teeka kuli munioyo manyoka egenda kukusiya kakitalya kale buli kayimba mba nina okukabaala asinga obuyimba bwabwange zema dijje mulimba enyimba zitandise mukanika tunabimala anko wangi maama mulwadde muleeta international hospital nekiggwa naye omuniga wa boda muzina yakulaga bukodyo kawagga kano okamanyi byagamba waliwo ne kano nakulaga ne kano akakawujjo nomugamba maama mulwadde emyaka emeka nkaaga mugumu atuuse okufa sigala bepangirako abo balabe edduka kuwulira amazima oho tugendera kayimba kika Bobi Wine oba nkwata bulungi wangi Bobi Wine eh? Abagamba Bobi Wine kuba obugalo bwamaanyi kayimba ki freedom engule kyalenga tujune kayimba kitaata sebo mugagga Never trust in no people, baby cool. Oyo yagambye Bebe Cool, nonya Bebe Cool, twakafunayo omuwa Bebe Cool, tulina omuwa ekitiibwa. Nonya Bebe Cool, never trust in no people. Naye nga kadda. Olaba n'etula ali bw'omu. Silent majority, silent. Omulabye ayagala Bebe Cool, ali mu kava. Alina ne kanyama. Silent ki agambye amasente ozagala leeta enamba yokusindikira agambye level yosinza kuwa 500,000 ndakusindikira 500,000 taata nsome enamba ssebo oba akooye Ajasindika byoya. Nsome enamba taata oba nsindikire muli ebinnyo oli mugagga kaakana nasambu Saidi kakali kube bubobi tulabe tulabe vibe. Na babo bajja ko. Sebo mwali. Mwali sebo. Ate muli awanise. Tata nzija sebo. Wanika tulabe. Wanika tulabe tubonga nawe awanise. Wuli wuli. Sako linga sako. Tokubya ababanda. Walayi bamboninga. Naye omupopi naye omupopi mwana. Nzireyo naki? Sijajalika etatebandiwa amannyo naye mubanda tubonga naye ate obadde ogamba kitaata wangisebo zino za kitaata Njagala. Kaani kaani Owekitiibwa Kengesa. Tugende na sivaawo bazaakayo omubuuza wa kabaka kyakubanja n'ebisale naki olulimba lwa saazaaka lulimu paati envuma abasajja abakulu abalemera ku bitundu by'ekyama oyinza okuba olemeddeko okaddiye ne berimba omululu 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 ogwo ogukulu omululu nze naganya nange analigeza mu kamooli nga terya luyimba tukube kayimba kingule oba zaakayo sivaawo omuyaya akyayayana wangi sivaayo terewalira muli tugende zaakayo oba sivaawo zaakayo naki bwayise naki omanyi bwayise kyekimu ku bitundu byenzikiriza maliyaki ebirina amagezi amazaale ebitundu mu Uganda ebirina amagezi amazaale biri ebi byekakasa bwayise Nansana Katwe Kawempe Kamwokya magezi mazaale kubanga eri omunyonyi olaba omuntu asuula essimu ne bagironda ne batwala ku poliisi ne bajjamu ennamba emu ne bakubira omu ku balimu bannange tunoonya nannyini ssimu eno egula 5,000,000 gijja munyonyo ne bamunoonya ne bamufuna ebwayise bagibba nawe ne bakuba eyandibadde agenda ku poliisi olipootinge otuukira mu kiriniki Musawo oyogera ng'eyebatya kuma oluba lukutwire osanga kiki? Eno bwayize n'abaddeyo ebitundu by'ekyama kwata awo bitundu by'ekyama ebunyonyo bya bbeeyi ebitundu by'ekyama omukyalo ebunyonyo omukalakataka kubulira amazima 100,000 bitundu by'ekyama takigenzi n'ovaako n'okwatako obukwasi 90,000 naye nebwayise nansana ebitundu by'ekyama 3 5 nga n'obupiira bubwe nga bubwe ate obweyagala live saako emu 37 agamba gwomanyi n'obulamu obwo sabula ono bwayize ze namwagadde eno tebasasula loogi eri emunyonyo sajja basasula loogi 10,000 neki gagenda kalakata mukazi dakigezi nekigenda 20,000 mu dakigezi naye n'abandi nga bafuna lukuubo swamamwawo gwekireke mu tageti asooka alingiza abaana tebosabula nawulira enswagiro inako akaboda kayayaana akasooke kayitewo endyenge nekayitawo jangu nno ogikube swamamu abajja bwati nawulira akaana kasoli kasoli swamamu waliwo akayayaana empeke adamwawo kati natandika osabula nga waise yakubaza tokuba kerere wano si waffe kati nayimba nti onyumirwe njakwegattirawo abakyala nawulira eŋŋombe waliwo obujajalika kati nebikke ireke mu tageti atandika ogigeya wabula oliko tanka kona akayimba.